Abavubuka bakirimaanyi okwetoloola ensi yonna bayitiddwa okujja mu bungi okwetaba mu mpaka z'okusitula ebizitowa. Empaka zino mulimu okusitula ebizitowa, okukola omubiri, powerlifting n'ebirala. 1, 2, 3, 4, 5, 2, 3, 4. King Zaga omukuba kulembeddemu enteekateeka eno atutegeezezza nga bwe bagenda okwetoola eggwanga lyonna okulaba ng'omuzannyo guno gubunyisibwa mu bitundu eby'enjawulo. Abaana abalina ebitone mu kusitula ebyuma bonna we muli tugenda kuba tubatuukako budde bonna. So zino supplements, nutrients eziri kavaringa omubiri. Buli lw'ositula ebyuma olina kubaako emmere gy'olya, akawunga ko kate kamala, ebyolya wakawo tebijja kumala mpozi ng'oliira mu bucket oba ng'osobola kulya akabuzi akalamba nga bondaba. Oba tokisobola olina okusupplimentinga ku byolya bw'oba oyagala kwachivinga ng'oluzizo mu bodybuilding oba mu weightlifting oba mu powerlifting bye tuyitamu nga tutangaza abantu. Ono ayongeddeko n'atutegeeza nga kino bwe kigenda okuyambako okutumbula ebitone mu bavubuka okwetoola eggwanga lyonna, era ono n'atutegeeza nga bwe kigenda okuyambako okukendeeza ku bumenyi bw'amateeka. Ono asabye abavubuka obuteenyigira mu bikolwa ebityoboola eddembe ly'obuntu. Tekiri mba byakwerinda bokka, n'abantu ba bulijjo bonna balina mentalite eyo etulowooleza mu ebyo, naye ffe twazze kukyusa ekifaananyi ky'abakanyama eky'abantu bonna abakola bodybuilding, powerlifting, weightlifting, tuzze tukikyusa okubalaga bye tukola biri ku mulamwa ate bitwale gwanga maaso. Tugenda kuba tutraininga boxing, bodybuilding, yagala kutoninga mubiri, oyina masavu mangi mubiri, okitegeera oyinza n'okuba omugongo gukuluma jangu tutraininga obugali bwe buli ebyuma byonna ebyo mulembe bwebiri mugira kuyetini oli mutono nnyo genda muzimaaso, oli munene nnyo genda muzikuyetini genda muzikuliwakawo ekifo kipya kirina bweru ku kisaawe sekyulite weeri jangu tutraininga.